Uganda yeteekateeka okuba ngate ku z'olunaku lwa World Langa Day, nkanyi olunaku olwendwa ile dama olubawo nga buli enaku edomwezi 25 omwezi ogwana mugozi abantu omuwendo ogw'abantu abalwala endwa ile dama uwe gweyongera buli olukya ekintu ekitayira obulamu obw'abasinga mu matiga. Dr. Nantanda Rebecca omusawo okuva mu Makerere University Lung Institute yakoba nti abantu balina okuba ngate beetanira ino okwekebeza nga kiyambeku okuzuula mboti ni binonga bikali kubanga ate bichaka ino mu mibiri jaibwe bulinge na kudomweza 25 mwezi ogomwenda Uganda yegeta kunsediwera ku kudaguzolo na kolwendwa ile dama uwe nkan World Lung Day nga nolwo mukuziguno lukubye kodi. Mu Uganda itendekero lya Makerere University lyatawe kitongole kirambe kya Makerere University Lung Institute n'ekirubiro ekyokunonereza n'okwidandaba endwere denda uledigema ku mawuwe. Banunga baligalala n'aba Busoga Health Forum banuni basaba bakugwa kuva mu bitundu bya Busoga beidinga batalaga bitundu bibira kubona mu Busoga nga basomesa n'okukeberagalala n'okwidandaba endwere de kusa ku mawuwe. Tuzze okusomesa ku bantu ku bulamu bwa mawugwe. Bichi ebireta mawugo kuwala tuchimanyi bulungi endwadde nyingi eziretebwa mawugo eziruma mawugwe atenga ebintu ebimu bisobola okwewalika. Emisomo gino bagifundikira mu Budondo ku kyalekyebu yale kyagandibwa mu Jinja sitem ng'enaabayo bafunye akakisa mu kusomesebwa okukebezebwa kotere n'okwidandabibwa endwaire diwera kwedde kusa ku mawuwe. Dr. Nantanda Rebecca Musa omukugu w'abantu kuva kwitendekere lya Makerere University Lung Institute wetumwiziza kumbali asose na kwinonola endwere dine dama wuwe. Ebendwere za mawugwe yinzo ziteka mu biti bibiri ebikulu waloze tugamba nti zireetebwa akawuka oba virus oba bacteria ne waliwo n'endala zetugamba nti zotosobola zisaasaanya okuva ku muntu okudda ku muntu omulala nga bw'olaba nti bulwadde bwa TB bw'osobola omuntu ayinza obusiiga munne. Naye kati mulimu endadde nga bw'ogamba obulwadde bwa asthma oba mu Lusoga bamubagamba nti alina obulwadde obw'okucyolya. Waliwo n'obulwadde bwe tuyita obwa COPD mu Luganda oluusi tuliyita obulwadde bw'oluyiriro obw'okuziyira. Naye endadde endalalala obanga obulwadde bwa kansa w'amawugwe. Endwadde ezo zitera nnyo okutawanya abantu abakulu abamu n'abaana abato nga ziva ku mawugwe. Naye waliwo n'obulwadde obwa pneumonia bwe tuyita amba muyita lumonia abamu baluyita lubyamirawo mu baana abato. Endwadde ezo zitawanya nnyo abaana abato era tukubiriza abantu babeere nga banyiikira okugemesa abaana baabwe. Dr. Komanti eriyo kunonereza okwakolebwa n'abakugu ku ndwaire digema ku mawuwe bye bazuula bitukobeire. Kati waliwo okunonyeza kwetwakola mu baana abato mu malwaliro amatabi tunaagoma Busoga ne twesanga nga abaana basatu ku baana kumi balina obubonero obwekusa ku bwa asima. Batawanyizibwa okukolola buli kaseera tebava mu ddwaliro buli kaseera babeera ku sirapu babeera ku Makerere babeera ku mpiso. Bakolola ekiro oluusi tebaziyira kati obulwadde obwo twesanga nga bulwadde bungi mu baana naye nga abantu abasinga tebamanyi nti abaana baabwe balina obulwadde obwaki obwa asima. Naye era tukoze n'okunoonyeza mu bantu abakulu waliwo okunoonyeza kwe twakola mu Uganda yonna naye nga ne Busoga region kweri ne twesanga nti abantu abakulu babiri ku buli kumi babiri ku bo balina obulwadde bwaki. Dr. Rebecca obula yenamire n'abakugu baine nti abandi ku bantu abaine endwere dine dama uwe tibaidi nti balinaddo kyokanga n'okwekebeza tibenda kwekebeza naye nga nitusobola ozijjanjaba naye kyannaku nti abantu abasinga tebamanyi tibalina endwadde ezo era tebagendangako mu ddwaliro okwekebeza oboolyabo bayitako mu ddwaliro naye batafuna kiraga nti balina endwadde ezo ne babeera nga batawaanyizibwa obulamu bwabwe bwonna. Kyetuva tukubiriza abantu bafe nti bw'obanga olina obulwadde bwonna obukusumbwa mu kifuba genda wekebeze oyinza okwesanga nga olina obulwadde bwa asima n'ofuna okujjanjabibwa okutuufu n'obeera ng'osobola okukola emirimu gyo gyonna egya bulijjo nga tofunye kutawaanyizibwa kulala. Tuyinza okumanya oba eriyo omuntu ky'asobola okukola okwewala endwadde dine edda kusa ku mawuwe. Osobola okwewala obulwadde obwo ebintu ebitera okuviirako omuntu okufuna obubonero bwa asima waliwo kyetuyita empewo embi ng'obadde ogisisengerimu obukyafu. Obukyafu obwo butera kuva mu mukka guno awaka we tufumbira omukka ogwo oguva mu ffumbiro mukka gwa bulabe nnyo bukosa amawugwe gwaffe naye bukosa n'ebitundu ebirala eby'omubiri gamba ng'omutima oba obwongo n'ebintu ebirala ebigenda mu maaso byoso by'oyinza okukola okwewala endwadde ezo gamba ng'okwewala omukka guno oguva mu ffumbiro sigala enfuufu n'ebintu ebirala ebitera okukola ki
bivira kendo adezo kubera azibera nyinji nyomu kwa Dr. Kizito Felix Musa omukugo kuva mu kitongole kya Busoga Health Forum wa ne Busoga na tukobera interview yo kugemagana na bitendeke yo nirie Makerere ngeyindi kukafuwo kutumbula ebyobulamu mu bitundu bya Busoga no kutumawo omulamu wa Makerere University Lang Institute yazze olwalero tungaba naffe mutuyambako ku mulamu gwa fenga Busoga Health Forum okutumbula ebyobulamu mu Busoga nga tutandise n'okusomesa abantu kubikwata kumaugwa baugwa gakomya tyanga malamu era gaba ako nobuzibu okoze otya okoseseza ddagala kisingobo ine kirwadde WHT kicyo wetaga okukola kale kugamba abantu babe n'okutegeera okutuufu okusalawo mu bulamu bwabwe ku ddala ku bulamu bwa mawugwe weyirenga abana bakugu balite inisira ku nsonga y'okwekebeza bangi kwima bali kubona mu kalimatira nsonga eno leka musawo muli ni kisekabe ku n'obugambo bw'abasuula batera okutya ino okwekebeza ebirwaire ebindi nga baliko bambu okukebera kuluma oba okukebera kino okukebera kiri kintu kirungi ino okwekebeza kuba bw'oba oyina akalwaire nga tewekebeza tosobola kumanya nti okiina ekirwaire oba okizira ate bw'obakuzuula ng'olina ekirwaire ekyo oba osobola okufuna obujanjabi. Ramadan Senyonga, Bab TV, Amakonde. Webali no omusasi waife ebimbo tini bino tube yongate tuidinti biruma era bitiranga okwebisere bisingo kuvira ku abantu okufirwa obulamu bwaibwe.